Akulira ekitongole ki Kampala Capital City Authority Dorothy Kisaka asisinkanye abakwasisa amateeka mu kitongole kino okulaba bwe basobola okutereza ekifananyi kyabwe n'eky'ekitongole okutwaliza awamu. Agamba nti bagenda kubasaako kamera era baakuzirondoola nga singa omuntu yenna agijjako alina okubitebya. We tuli kati tufunye complaints eziwerako nti a law enforcement team yaffe erabika erina byekola nga tebisaanidde. Ebintu bye tulina obikolako mu budde tubirongoose. Kati yensonga lwatu tese o monitoring unit program CID unit ekola bulungi limu biseera ebikozesa smart technologies, so twagala tukozese bu body camera tufune information mu time mu budde ebintu bino tubirongoose. Ebibi ebityoboola erinnya lya KCCA buli kyokola aba akiraba ne bw'okejjako era akulaba nti okejjeeko. Agamba bagenda kubafunira n'enifoomu endala nga byonna biddiridde okwemulugunya okuwerako okuva mu bantu nga bwe babakolako efujjo, n'abasaba okwesa obuntu bulamu nga bakola emirimu gyabwe, n'abalabula nti singa amateeka gabakwata baakuvunaanibwa. Tekyetaagisa kulinnya mu menvu ate n'emicungwa no tekyetaagisa. Tulina okukozesa obuntu bulamu mu bintu bye tukola. Abakoze ebikyamu tulina okubakangavula. Yenkola ekola mu leadership toyinza kubeerawo nga tokangavula bantu. Kale tulina mechanisms munda, reward, sanctions, okubasiba, okubasuspendinga. Shamshadi Naluja, yakusekedde gule lino.